in your chips, noyongeza omuliro oba nokendeeza depending on what you want. Wali abagamba nti chips njagala zirya nga bagiya, oyongeza omuliro ne guggwayo. Ah, njagala zibeere nga akameremere nga zikondayo, okendezawo ku muliraano. Eh, ate tuginawo ne mu double. Kati eno single, tugina ne mu double nga bweyagala wano osikirewo chips, then wano osikirewo enkoko, tugirina. Eya 120,000 double, ne single 6.5 promotion. Yeno nakugambye yo CV yayo egamba, "I work under pressure." I work under what? Under pressure. Yo nekigere okiteekamu nefuma nga terina problem. Ate yo osobola okugijjako n'obireka nga byekola ki, nga byewoomingayo. Wano twongereza adjusting la life isn't buli kimu kyoyagala kiri very easy wano Crown Japan. Kati tulina esefuli ageza okufumba ebintu byonna byeyagala mu nyumba omulundi gutya mwabasandika kumilingula solid food. So what we do, tutwala kano ka blender ne tublending emmere nefuka puree ne tugimuservinga. Tufuna funya ka plastic spoon nga tumuliisa mpola mpola mpola. TV kuva ku 18,000 ekicweka ogenda kuba ofuna TV. Kitegeeza ki? Nti eyo eba ntonoko, naye tunayo eneneko, 25,000, 32 inches digital, 26,000, 32,000 smart. Bannange, okola ki ewaka? Lwaki nkyayogera nga okyatudde ewaka? Why are you not functional? Why are you not starting to walk? Kambalage esefuli endala. Endala tulinawo eno set eno yababedde ya beimu egwe, just inbox us tukutegeeze bwe kitambulayo. Tulina bu popcorn machines, agala otandika business oga kisefulya. Tulina popcorn machines nga bwokalengerayo kakaawo awo, popcorn machines, juice dispensers, byonna babisaze ebbeeyi, naye bw'olwayo bajja kubizayo ku bbeeyi entuufu. Eh, popcorn machine yaffe eri 450,000. Ah, tulinawo juice dispenser. Juice dispenser ekola ki? Oteekamu juice nebeera nga ali awo amulaga ku display, ate ng'asigala annyogogaye. I hope you understand. Ebaka akanyogozaye, ate era aka display nga omuntu n'alaba juice wo gwe wakoze bw'afaananaye. Tulina air fryer, tulina coffee maker. Coffee maker ekola, waliwo abantu nga they are addicted to coffee like I am. Coffee maker yaffe egenda kuyambako yo, emukola avaamu nga yawedde dda, just put into your cup. Yes, oh sorry darling. Eh, kati tulina tugenda genda ku air fryer yaffe. Air fryer yo ekola etyayi? You don't need kubeera nga buli kimu okisiikasiika. Eno yo okwata ebyokulya bye n'obimarinatinga n'obiteeka munda muno mu air fryer, bivayo nga bimaze okwekolako bulungi nnyo. Kitegeeza nti yo esobola okugisa ekintu nga si kya butto. We are avoiding oil. Okwata bukwasa enkoko yo ng'ogimarinatingako n'ebigarlic n'ebiki, noteeka mu air fryer yaffe, nekivayo nga kiri taratibu muzuri sana. Oba okitegeera? Eh, simanyi oba otokitegedde, naye wala otokitegedde ogenda kyerabirayo. If you don't get it, you're gonna forget about it. Then ne tubeerayo n'eno gye bayita steamer, esinga nnyo okola ku bintu nga bya vegetables. Kanginonyeeko steamer gibalage, naye tugirina ku 120,000, erina 3 cubicles 3. Tulina hair straightener. Bannange, I talk what I live. What tulina, fridges okuva ku mitwalo aga mwegi ogenda kufuna ka fridge single door, then endala zigenda zeyongerayo depending on which brand you want and also what specifications you want. Oba okitegeera? Tulina gas cookers, jangu mbalage gas cookers. Tulina ono client bambi alimukuba bifaananyi, naye tumwagala nnyo. Tulina gas cookers. Kati zino gas cookers abamu ku mmwe temuzitegeera, mubeereyo waka nga temubikola ki, temubitegeera. Nze kambalage differences. Waliwo gaasi nga erina akasanyalaze kamu ne bugaasi busatu, nga terina ne oven eno wansi. Kitegeeza oba obakinga, it is still functional for you. Mami, you're welcome. I'm looking for the butter machine. Butter machine? I'm not so sure, but let me confirm from someone. Hana, butter machine. So kati eno nga mbadde mbanyonyolayo, eba n'akasanyalaze kamu ne bugaasi busatu. What does that mean? In case tewali masanyalaze, you can still cook with this gas. What? Gas plates. Then in case gas aweddemu, you cannot restock right there and then. Tubawo n'akasanyala waati akasanyalaze awo nkiggadde. Kati ne tubawo n'eno yo nga full gas, yo ekolera ku gaasi yokka, terina kasanyalaze, yo ebeera full gas, naye era still eba ne oven. Okitegedde? Eba ne oven ne grill. You can grill meat, you can make barbecues, you can make anything down there, you can as well bake, naye nga yo ekolesa gaasi. Kati bw'ojja wanene tugambe nti ze Slayer, njagala duo. Duo yeetya? Duo efumbisa amasanyalaze ate nefumbirisa neki ne gaasi, oba onfuna eba esobola okukozesa byombi. Weziri zino tugenda kuba tukuwa okuva ku 300,000, 300K, ogenda kuba ofuna gas cooker mu nnyumba yo. So kati zeyongerayo waggulu depending on the obunene bw'oyagala ne specifications zokola ki zoyagala, also ne brand. Abamu kumwe mugamba, "Slayer, what's the difference? Lwaki eno blender ya 50,000 ate eno ya 7,000, ate nga zonna ziri 2 in 1?" Why? Sometimes abamu bakola amannya gaabwe. Kati nga bulanze bwe ndi Slayer, nga nange ndi muwala nga bwala balala, naye nga tereze ndi Slayer, tesigeza muno ndi wanjawulo nnyo. Maybe I am the same as the others, but just nze njani Slayer. So Slayer ye ayinza ogamba, nze okujja ku dduuka lyo nentulawo obutuuzi, bannange, ogenda kumpayo obukadde 17 ntulekawo ku dduuka lyo abantu bandabe. Naye ngaate naawe omuwala omulala osobola ku dduuka lyo n'otulawo obutuuzi bwe ngakuwa 60,000, oba kitegeera? So that's the difference. Ffenna tusigala tuli bawala, naye nga ono yaani ye Slayer, ono ye Nakanjako, okitegera? Oba ono ye Nambwele, oba ono ye Nanfuuka, okitegera? Depending on your name and your specification. Kyekyo nno, darling. Tulinawo ne buno obusanyalaze bubiri ne bugasi bubiri, bisigala bikola kyekimu. Eno infrared cooker yaffe eri ku 22,000. Infrared kitegeeza eyakira munda, omuliro gwayo tegufuluma wabweru, gulwakirawa munda eyo. It is easy to clean, very functional, very nice. Kano tukalina ka gas plate kaga kitundu. Bannange, I mention what, I leave what. We just take your time and come through at Crown Japan Katwe. Tulina brands za fridges: Smartek, Pixel, Roach, ADH. Bambi, buli kimu kyoyagala tukola ki tukiyina. Just make it a point to come through. Tulina ne water heaters twazirese. Food steamer yo gye mbadde noonya, esteaminga vegetables, esteaming emmere eyo, toteekamu wadde kabuto. Let's say you have your greens, oziteekamu zonna gwe n'otumbula omuliro. Yo efumbisa steam, okitegedde? Yo efumbisa steam, tolina kyoteekamu kyonna, mazzi biki, aa, yo efumbisa steam. Kati Blue Flame tuziyina. Toŋŋamba nti temulina brand za bbeeyi, tuziyina. Blue Flame ziizo. Eno obusiga bubiri bwa gaasi, obusiga bubiri bwa masanyalaze. Pasi bbiri tuziyina 50,000. What haven't I talked about? Steam irons, abazagala nazo weeziri. Eyo steam iron ogiteekamu amazzi n'oyanguyira ogolola olugoye. Faani weeziri, woofer, ovens tulina. Oven, by the way, nga gwoga mazzi, sakala kuka sakala biki, njagala ka oven, tukayina. Mini grill ya 10,000, then mini oven 16.5. Ayi, oyagala ki ekirala? Byonna tubirina. Rice cooker entono weeri 10,000, 70,000, byonna weebiri. Tulina zi display. Oyo mutandika business, you need a display for ebyokulya by'abantu babire nga babirengera, webiri. Posh displays weziri, neziri medium, nga display zitandika butandisi nazo weziri, eziri medium neziri eziri posh ez'ababedeyi weziri. Ice cream maker weri wano. Ate ova, remember to go ng'omaze otestinga ekintu kyo. Vaawo ng'okitestinze. Wano tulina abatestinga, abaana bwe bali testing team weri wabweru, yo etestinga testing kimaalimaali. Buli kyogula nga kyakutestinga, genda li bakitestingeko, bwe kiba ne problem tukuyambeko. Also remember nti ebintu byaffe birina ne warranty ne guarantee. If you go home nosanga kiri faulty, you can come back and we swap or we what, we kuteleza. Wakitegela? I had forgotten washing machines. Kuba ku 40,000 egi tugenda kuwa washing machine oyoze engoye. Bambi, life is easy these days, everything is made easy. Oteekamu butesi engoye. Tulina ezispinninga nezooza nezikazayo, tulina ezoza obwoza gwe newekalizayo. Tulina, we have, kwegamba gwe buli sente zolina tutegeezako kutetenkanyiza. Oba tolina nyingi, tukuwa eyoza obwoza gwe newekaliza, gwe newekola ki, gwe neweyanikirayo. Tulina ate eri nga yo zivaamu zikaze, ogolola bugolozi. Ekyuma kya mdachi ovaamu nga ogolola bugolozi lugwero. Ezo zonna zonna weeziri, tugenda zibalabagako in a short video. Kale try to inbox us. Page yaffe bagita Crown Japan Katwe. Inbox number zosangako bakuyambe. Meanwhile bite wano. Nkyaliko fridge yaffe eya single door, ebeera efaanana bweki. Ebeera single door kitege era nga wekiwulira, tekirina technicality yonna. Single door kitegeeza akaggi katyayi kamu. So akajja kamu okaggulawo doesn't mean nti yo terina two sections, era naye esigala erina two sections, esigala erina fridge ne freezer waggulu. Kano kasobola kubeera ka fridge ko ak'omu kisenge oba akamwana wo, nga ye omugamba, "Nkuteramu obusquish bwo, nkuteramu buyufresh bwo, nkuteramu buki," n'obusanga muneeno. Buno obu ice babuyita batya buno obwakajja osebo bwalanga buna bubeeramu muneeno. Ng'obuteekayo eri waggulu nga bukwata ice, then wansi ng'oteekayo ki ebiri normal, tomatoes, your drinking water and all that. Then nobeera zino double door. Double door means nti eba erina emiryango emeka? Ebiri. Yo ku freezer ebaako n'akalyango, ate then ne ku fridge nebaako n'akaki, n'akalyango akagiggulawo. Wakitegeerayo? Ezo tuzirina mu nnene n'entono. Tulina ADH, Smartec, Pixel, a lot of brands are available depending on your money and also your specifications. Oba kitegeera? Waliwo abajja nga amanyi kyayagala, n'abajja nga tamanyi kyayagala. Okubeera nga ssente ziri ntono tekitegeeza nti fridge embi, nedda. Sometimes eyo brand yo nga yo eba teseera bintu byaki, bintu byayo. Nga wonalaba nti ne mumasimu mulimu amasimu nga go ga bbeeyi, amalala nga layisi. Mukwano wabula madaamu, naye ng'ate zonna zisigala simu, era nga zonna zisigala ziri function. Kati nabagambye ku washing machine, mukajjukira zino tuzirina CHIC, tulina Midea, Onida, SPJ, zonna tukola ki, zonna tuzirina. Ba darling besties, they are very nice. Zonna weeziri, ma darling besties. Tulina fridge ebeerako dispenser. Eno ebeerako dispenser kitegeeza nti yo obeeraga ku mazzi g'okunywa, you don't need to open, you just press here, amazzi ne gayikamu mu glass, nota galekerawo okuyiikayo. Oba kitegeera? Weeziri fridge zaffe era dispensers weziri wano. Amazzi ago oba ogateeramu wano, okitegeera? Kali easy okulongoza kuba kano kavaako. So gaba ganyogoga munda, noyiwamu nokola ki, nonywayo. Then also eba ne freezer as well, if you can see very well, eba nayo ne freezer. Where are you? Ah, things are very easy, things are very cool. Tulina ne display fridges nga zino ez'omu supermarket businesses, ng'oyagala omuntu naaba nga alengera kyayagala okugula wabweru, outside. Ze zino zo ziba ziraga wabweru byoyagala nga biri munda, omuntu namanya nti eno fridge erimu Coca-Cola yekka, eno erimu Fanta yekka, eno erimu zi Minute Maid zi ona weziri. Okitegeera? Babiri bannange. Siraya, kankuyiteko katono. I show you what I live. What tulina bino ebizindalo babayita speaker. I guess they call them speakers. Abalina big parties, eh? Webiri bibyo kuba ku 300,000, 35,000, meka, all prices. Wano osobola okufunawo ekintu kyoyagala. Just consider the fact that some brands are more expensive than the others, but we have them in good quality. Oba buyita bu air cooler, in case olunaku lwa bbugumu nnyo, ola air cooler zaffe weeziri. Air cooler weeziri, oba ziyite AC. Tulina zino AC eziri portable ez'omu rooms, then ne AC ziri zebasiba mu nnyumba oba mu offices. Oba okitegeera? Byonna tubirina wano Crown Japan Katwe. Ensasage gyowulira Madubala atusazeeko, era wali mu kizimbe ffeeno Comedy Store. Buli omu abeerawo, buli omu tumwaniriza, era ajja natuyisaamu eggaali. Kati saa za Madubala byebyo. I was telling you about our TVs. TV zaffe zeezo, tulina zi LED, smart, digital. Smart TV, by the, let me tell you, smart TV ye TV ekola ng'era smart bw'okiwulira bwekitambula. Kituufu. Oba okitegeera? Nga bw'okyogedde. Kwata obutaano. Hello. Hi, how you doing? Good, how are you? Hi, Madu. Tuli wa Crown Japan. Bampe oba oyagala oba kale. toyagala, ffe n'ebyokunywa twatandise dda. Kale. Black November. Ye. Tuba tutegeeza nti ebintu twabisaze ku 100 ne tuzza ku 30. Daba bwe tunyirira. Era pakuleta 3000 okusanga Kati wano. nsobola okukola ewa Japan, Crown Japan, neŋŋenda nga nkalabuse ninga gwe batomedde. Tosobola. Ntunuulira ondabe wandeeba. Bana. Olunyankole twagwiga. Bana. Onfuna. Ng'oshana naye. Byebyo nno banna. Byebyo. Eh. Eh, bakuweeseza kitiibwa. Kakati waliwo kano akantu kemutamanyi ffe waka, eno fridge, eno freezer ne fridge byonna twabiyitanga ki? Fridge. Naye eno ebeera deep freezer, ziba za njawulo. Ayi, zino zikola nnyo mu bantu ba business, tezitera nnyo okukola waka, zitera nnyo okukola mu bantu ba business. Bagiyita deep freezer. Ye mama eggulira watendabisa. Kakati no mujja kukitegeera, mukwano, ojja kuba wavuddeyo ko tulabe ku bantu ku deep freezer. Vaayo sebo, tetwakusiima. Bagigula batya yo? Bantu nkobye kakkano. Eh, yeeyo bannange, nogita deep freezer, yenjawulo ya deep free. Oli agenda kujja nga ayagala fridge eri enoweeti nga agamba njagalayo fridge eno ebeera deep freezer. Eh, nayo erina freezer, naye erina fridge eno side ne ka freezer kaayo kabeera wano, ka cubicle. Jangu kabalage ka cubicle kolengera, ebeera freezer yayo. Era nayo beekwasa ice nga fridge endala yonna, ekeepinga ebintu nga biri fresh. Abalina ennyama, biki byonna, ebikeepinga nga biri very fresh and clean. Pako yaffe ogirabye eno, bagita Zyco, eri ku 85,000, naye ebeera kettle. Ah, byebyo nno bannange. Patronize our business, come and support us at Crown Japan Katwe. Nabadde mbagamba food what, food steamer yino, yino njirengedde yiiri, ebagita food steamer, ekeepinga buli kimu nga kiri very organic. Efumba vegetables, lumonde, biki byonna, oteeka mu buteesi, obijjamu nga biridde. Eriyo tefrying nga tongamba mbu ekozesa butto, nedda. Mukadde osobola ogimugulira neyefumbira ebintu bye, ebijjamu nga biri very organic. Nakati greens, biki byonna bivamu nga biri organic, tebisiikiddwa. Also remember, ebintu byenkulaze byonna byonna bya display. Bw'olonda ekintu kyo, kikikuwa nga kipya, nga kya mu box. Era eriyo store yaffe, as you see, buli kiriyo kiri mu box. You can see everything is in its box. Yeyo store yaffe. So see you at Crown Japan Katwe, wano e Katwe, kumpi ne Musa Bodey. Waliwo branch eri across, era office applyinga ne ku branch eri across ne ku branch yaffe eyebwayise. Ani awunyanga omwami wange? Bannange, shewedde omuntu. Kale, good evening, good morning, good evening, good night, good afternoon, ladies and gentlemen. Alan Cruz Gemanya. Nyongera okujjukiza, jangu wano ku Crown Japan e Katwe. Ebintu byonna byonna tukyagenda mu maaso. Campaign yaffe eya Black November, ebbeeyi y'ebintu bagisaze. Blender layisi, firiji layisi, TV layisi, buli kimu kyomanyi ekyokukozesa, kye bakozesa mu nju, buli kimu ekintu twakisaze ebbeeyi, buli kimu kiri malidadi saana. Kye tutayina kyokka ze ssente. Kale n'olwensonga eyo, jangu ne ssente tusobole okuba nga ate naffe tukuwa kye tulina. Nkugambye, ebyobwereere weebiri ng'olina ssente, kubanga bya bwereere. Ebbeeyi gye twabitaddeko ya nseko buseko. Blender 50,000. Kwegamba ebintu byonna byonna, zino percolator, twaleese byonna byonna, ate ebintu biri malidadi sana. Teweeralikira speed. Tulina ba usher be twaleese, abaana abakuyambayambaku. Tulina bakanyama basitula firiji, twabajjidde ddala wano ekatwe. Kwegamba teweeralikira, njagendayo ndweyo, ate bayinza obutampa budde bumala, bayinza obutakola ki. Aa, abaana bangi ddala, abaana ob'obuwala twabaleese, banyirira. Gweomusajja eyandyagadde ogamba nti aka ngende ngule ka firiji, oba si kyo. Hajat, mukoze mutya? Ah, bagenda gula kati. Kwegamba omusajja yabaganye amanda mu nju. Kiki ekikonyesa amanda mu apatimenti z'abanno ng'ebyuma ebigira bitiwa ebiri? Ah, obwana buubuno bwe bugenda okukufaako bwokka bwokka. Twaleese bweru bwokka bwokka. Abaddugavu twabagambye nedda, mugenda kutuyambako mu kutikka ebintu. Kati obwana obusinga obweru bwonna buli mu kubafaako bufi. Tetulina massage, mujja kugenda mulowooze. Kakati kiri kyemulaba eri, bw'oyagala tandika restaurant, obuuma obukuba emberenge weebuli. Kale onaagamba bugambi nti Saalongo teyagabudde, naye kino kye bagamba nti Saalongo akoze eki? Agabudde. Crown Japan ekatwe. Gwe bw'otuuka mu bitundu ebiri mu Muganzi Lwazza, toseguka, totambula, sigala awo wennyini, kuba essimu tusindike omwana akunone. Naye naawe awali omufu tewabula, ojja kulaba abantu we basinga okuba nga bakola ki. Nga bafulumira ekintu kiri ku level ndala. Mujjukire nti ono 2025 tuli mu muggala, so omusajja ono Saalongo yasazeewo atugabule ng'omwaka guggwako. Onfuna, jjukira muntu wa wansi. Kati kiki kira kyoyagala? Batuwadde TV, owa firiji bagenda muwa buli kimu kyabwereere. Gwe jangu buzina sente, buli kimu kyabwereere, jangu ne sente. 10,000 wano osobola ovaawo n'ekyoza engoye. Gujamu, gujamu, olaba 10,000 gugula ekyoza engoye, naye nga jangu kyalayisi okutwaliza awamu. Kale n'olw'ensonga eyo munzikiriza akadde kano male okulya.